Embera bwete byabadde mu kibuga Kampala mu bitundu bya Wandegeya nga polisi ekwatamana ya FDC Dr. Kizza Besigye era omuntu omu ye yafiiridde mu kulanagana kuno. Wano n'ekitongole kya Sion Uganda wekiviiridde n'ekivumirira embeera eno ng'eggwanga libuzaayo mbala okulonda. Ssentebe w'ekitongole kino Dr. Livingstone Ssewanyana alabudde nti omuntu yenna anaabeera emabega w'okumenya amateeka n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu amateeka gajja kumukwatako nga bwe kirina okuba. Twagala kukakasa bannayuganda nti tubaddewo era tukyaliwo nga tutunuulira ebyokulonda nga bwe bigenda mu maaso. Ekigendererwa kyaffe kwe kulaba nti obulyake ate era n'okutulugunyizibwa okwa bannayuganda kubeera nti kuliko engeri gye kukendeezebwamu. Ono abadde asoma alipoota y'ekitongole ekoleddwa ng'eggwanga lyetegekera okulonda agamba nti bakuweereza abalondoozi b'akalulu abasoba mu 10,000 abagenda okwetegereza ebyokulonda. Nga tweteekerateekera okulonda twagala okukakasa bannayuganda nti mu bitundu by'eggwanga lyonna districts 10-12 tulinayo abalondoozi. Tulina abalondoozi betusomeseza obulungi era abadde bakola omulimu guno nga bali 10-25 era nga beetegereza buli nsonga yonna ekwata ku byokulonda. Twagala okubategeeza nti mu kwetegereza okulonda kuno kwe tubadde tukola tusanze nga waliwo constituencies oba ebifo ebinaalondebwamu ebiwerera ddala 10 ng'ebyo byetaaga okusaako ennyessira buli muntu yenna agenda okutunuulira ebyokulonda. Era nga mu bifo ebyo tutaddeyo abatunuulizi 12 mu kiseera kino. Ono era asuubizza eggwanga okufulumya alipoota mu mangu ddala 12 bigenze mu maaso mu kalulu. Ku lunaku olw'okulonda nga 18 February tujja kufulumya alipoota eraga okulonda nga bwe kutandise ku 5:00 zennyini. Tugenda kutunuulira bino ekisookera ddala oba ebifo ebirondebwamu byaguddewo mu kiseera. Tujja kutunuulira oba amateeka g'akakiiko ak'ebyokulonda gagobereddwa oba ebikozesebwa mu kulonda bimala era byaleeteddwa bulungi. Tugenda kutunuulira oba abalonzi bwe bamala okulonda babateekako bwino alaga nti omuntu amaze okulonda. Abantu abasaba mbokadde 15 be basuubira okwetaba mu kulonda kw'olwokuna lwa ssabbiiti eno wabula nga mulanga eri bunne munnansi okulaba nga kuno kugenda mu mirembe.